Omulabirizi w'eLuwero Eldad Nsubuga mwennyamivu olw'abanna Uganda okwonoonera ebiseera mu kunywa omwenge ne bagangayira nga kuno bagattako sigalete ne balemerera okwekolerera okwejjambwavu. Omulabirizi okwogera bino abadde mu kusaba mu maka ga Kutta Musoke Besweri ne mukyala we Justin Namubiru Kutta nga bajaguza emyaka 63 mu bufumbo obutukuvu ku kyalo Mpitiro mu busumba bw'ettimuna mu bulabirizi bw'eLuwero Nakaseke. Okusaba kuno kwetabiddwako Geoffrey Kulu byakulira empapula z'ennimi Nansimo Vision Group n'abantu abalala bangi. Mu kubuulira omulabirizi Nsubuga avumiridde ettamiiro erikyase mu bannayuganda ensangi zino wakati mu bwavu obukudde ejjembe. Mwe abasuubula walagi mu nkyawe muli njagalira obukedde ku bintu ebimu bye nsaba gavumenti ewere walagi w'obuveera atwonoonera abavubuka bakeera mukeere. Nsubuga agamba ibitamiza biviriddeko abantu bangi n'okukola ebive ng'anabandi baguzeemu bulamu olw'okujjamu endwadde. Bw'ati asabye bannayuganda okusiima omulimu ogukolebwa abasawo mu kujjanjaba endwadde ezitali zimu. Abasawo n'abajjanjabi naddala b'eddwaliro ery'e Mmengo kubanze gye nakusanga kusanga mu ddwaliro ly'e Mmengo. Sajja abo n'abakazi abo nga Mukama abakozesezza omulimu. Oluvannyuma Kulu bwe yakulembeddemu akatale okutunda ebireeteddwa okuggyamu ssente ez'okuzimba ekizimbe eky'obusumba bw'ettimuna eky'okumalawo obukadde obusoba mu 10 eky'okutuuzibwangamu enkiiko. Tusooka tukuŋŋaanye zino buli leyi kuliko obukadde 22 ne ringi bimu miliyoni 15 ekitumala ekyo. Mu ngeri emu Reverend Frederick Lubega omusumba w'obusumba bw'e Kanyanya asabye abazadde okukuza abaana baabwe nga batya Katonda n'okumussaamu ekitiibwa kibasobozese okwanguyirwa ensi. Ono abadde ku kkanisa ya St. Luke Church Kanyanya mu kusaba kw'okwebaza Katonda olw'omulangira Charles Mawanda Juko okwebaza olw'emyaka 9 ne mukyala we Gertrude Juko nga naye awezezza emyaka 75 nga bano baali basaale mu kuzimba ekkanisa eno. Reverend Lubega asabye abazadde okuteekateeka abaana baabwe okusinga okubateekerateekera nga bwe kitera okubeera abaana ne batuuka n'okutunda eby'obugagga by'abazadde baabwe. Kwegendereza nga tutambula nga twegendereza nga tutya Katonda, Katonda agenda kutuwangaaza. Geoffrey Kulubi omukubiriza w'obusumba bw'e Kanyanya asiimye abaawaayo ettaka okwazimbwa ekkanisa eno. Ekizimbe tukikyuse kive mu kukijjamu ensimbi mu kibuga kuno efuke kanisa tekiriddayo okusolozebwamu wadde ekikumi nga kijja gy'oli awewali omulimu awo okusinga omulimu gwe baakola kaakola beebaza. Era tukyalina okusoomoozebwa kw'ennyumba y'omubuulizi kubanga nze ng'omubuulizi nsula mu nnyumba yange. Geoffrey Lubega yakusakidde eggulo eriro ku Lwabukedde TV.